ebyaliwo nti nokuti atukwasiza akondo za propaganda kubanga bayimiride ne mu mukozi munaku kwenga kitumanyi kabisa bayimiride naye tebamulekulidde kulanya emide ne mukwano gwe Rubongo ya msajja mulokole nze nzikiriza mu byayogera ne byatubuliddeko ne betukoze bayimiride naye n'okutuusa kati bakoze ki buba bukusi okugamba nti bayimiridde na Pastor Wameri ebisinga ebyamujja mu bulamuzi yalabanga ng'obulamuzi bimulimitinga okuyamba abantu kubanga ng'omulamuzi waliwo byotukola waliwo tosobola kulwanirira kyala nti nga looya oba puliida alina obudde obuyamba abantu abalala kubanga bwobanga omuntu akwegalidde nyamba abantu alako ettaka waliwo omukazi gwe namutwalirako nga bamutwalako ennyumba ng'alina emitwalo etaano nemugamba namukwano gwe ngenda kutwalayo nenoonyayo emitwalo asatu tandikire okwo buddo bwe yali angambye nti fayiro ya miliyoni bbiri ebyo nga abyogera bwobuzi naye omukyala yanoonya emitwalo 15 nga tana nazifuna yaye nemitwalo gy'etaano bwe yazimuwa kisima nagamba okusinziira ku kye baŋŋambye sooka obeere n'essente ezo angula omusango ayagala ataaleete kasente nzijukira yatugamba nga tetava oyo ava kuleeta akasente omusango gwe mulungi ng'akugamba nti tiinda omusango kole ki gwe saagala kikumi kyo najja kuweereza siwulira nk'omuntu ali mu civil service ayogera mu lwatu nti nze ndi muweereza wa mukama aweereza mu gavumenti nsasula omusaala tolina kumpa wadde ekikumi ebyo ebimu byetumuyigiddeko nti bw'ofuna omulimu gwa gavumenti ng'osasulwa tosaba muntu kikumi kubanga gavumenti ekuwaki saawa nga 8 omulambo gw'omugenzi Wameri gujja kutuuka ku kisaawe Entebbe bw'anaava ku kisaawe Entebbe ajja genda mu processes zebalina kugiyisaamu era bwana bavuddeawo ajja kutwalibwa ku kitebe ekya National Unity Platform jajja abantu ba Uganda gye bajja okufuna omukisa okumukubako erisemba nyuma erisembayo bwekinaaba kiwedde ajja kutwalibwa mu maka ge gy'abadde awangaalira eriyo bwanaava enkera ku lwomukaaga ajja genda mu kyaki gy'abakasabira okuva ku saawa 2 paka saawa 4 jajja okuva ku saawa 4 n'ekitundu ate tugende mu fellowship for funeral service at Redeemed Christian Church of God ekyebando paka saawa 8 ku saawa 8 omulambo gujja kwolekera e Namisindwa then ku Sunday tubeere nga tumuwerekera na ewaabwe kukyala e Namisindwa.